ba contract abapata no mulimu ogwo kuzimba kanisa agape bavudde mu mbeera ne balumbe yakuliramu okuba omulimu guno abanyonyola ebyensasula yaabwe nga bawerekeddwako poliisi bakutte mukungu kyawuse ne bamulekeza ofiisi ekanisa eno okusalama loode okuba buli ebatuuse eyokubasasula nga bakulemeddwamu ssente wa Jonathan Bernardes bategeeza nti ekkanisa eno yaba omulimu gw'okubazimira amakanisa okwetuula eggwanga era bali bakubasasula myezi esatu kye bataakola. Nefe ababanoonya fe ababegayirira ku ssente ezaffe twakola emirimu ne tuteekamu ssente ezaffe kati batuuse ku leve eyotwekweka tebakwata masimu gaffe tubanoonya. Bagamba nti ekyabajemviire ku mitwe gy'emyezi esatu okuggwako kyokka abakulu bano ne batandika okwebulankanya kati giweza emyezi munaana ne basasulwanga. Endagaano yaffe yali ya kuzimba kuzimba kanisa ey'abasumba etuuza abantu bisatu tugizimbe okutuusa ku wall plate era ssente zijja kutuweebwa ne batugamba mu luvannyuma lwa myezi esatu ssente zijja kubaawo. Bagamba nti kino kyekimu ku kibajje mu mbeera ne balumba mukungu okubanyonyola ddi lwe bagenda okusasulwa kubanga oyo yabakwasa omulimu guno. Bategeeza nti ssente baziwola mu banka na n'agamu ku mayumba gaabwe nga gyulidde okutwalibwa. Abakontrakita abasinga ssente baziwola era ebbanga lye basuubiza banka nti banaba basasudde ssente ezo lyayitako amayumba gaabwe gatundibwa. Balungamiza nti babanja ssente zisoma buwumbi nga nti kye baagala bom kwe kusasulwa. Mukungu abadde asibirwa kumpi ng'omusango guteeka kuba kamabe. Baagamba nti balina obuvunaanyizibwa okusasula abantu bano naye bwe yabagamba tebamuddangamu. Kati mu kaseera kano ekiriwo nti bakontrakita baagala ssente zaabwe nange ebintu binsobedde ŋŋenza okulaba ng'ate bakama bange nange batandise okunteeka ebbali era nange nina ebintu byendaba ebitagenda bulungi nange nenfuna okwekengera bakontrakita batunuulira nze zennino.